mbagala nnyo mwenna bagenda masono okubeera nga mugoberera omukutu gunene ogwayagwana lifestyle. Anze Sega wa Murishid. Ayita ku namba 0709 6688. Eri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde zonna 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 ezikusumbwa, ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma, abaami akusaidia ekisenge tebitambula bulungi, omugejjo, mujje tubajjanjabi, mujja kubeerera ddala bulungi. Kati kaakati munnange nina emboozi bbiri. Waliwo omuvubuka abadde yeefuula omusawo n'asobya ku bakazi, ate era waliwo n'omulala asobezza oba yakabasanyiza omwana w'emyaka 13. Akatandikire ku ono abeera sayidi zaawo mu Kabaawo zooni mu division y'e Rubaga. Ono nno amanyikiddwa nga Brian Matovu, myaka 18. Munnange myaka 18 gy'alina, ono yagenze maaso n'okubeera nga akozesa omwana wa myaka 13, tetugenda mwogera mannya, mbagambyeko eri omulenzi Brian Matovu. Bino nno abyaliwo ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi bwe tukubye emabega. Kati ono yagenda maaso n'okubeera ng'asangibwa ng'akola ekikolwa kino eno eky'okusobya ku mwana atanneetuka. Jukira Constitution y'eggwanga eya Uganda eraga nti omuntu atuuka okwetegerera nga bizeze emyaka 18. Kitegeeza nti Matovu ye yeetegeerera, ate ono w'13 ye abeera tamanyi kigenda mu maaso. Ne bw'abeera akkiriza okukola ekikolwa ekyo, manya muto teyeetegeerera era obanga amukase. That's defilement. Bw'aba akkiriza ate era tujja kubitwalira wamu nti nno wamukabasanyiza. Okutegeera bulungi nnyo. Brian naawe oba okyali muto, naye munnange ekikolwa ekyo obadde olina okwekomako n'otasumulula zipu. Kati wansi w'omulamuzi amanyikiddwa nga Adams Byarugaba, yagenze maaso n'okubeera ng'ategeeza nti omusango ogw'obuvunaanibwa omwami Brian Matovu, omusango ogwo ogwa Naggomola, era ateekeddwa kubeera nga awozesebwa mu kkooti esingako okusinga ku eyo ey'e Mmengo, Lubaga. Kati waneeno Adams Byarugaba era bw'atyo yagenze maaso n'okubeera ng'amusindika kwa limanda mu komera okutuuka ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'okutaano. Kale bannange abavubuka, kavubuka mpaga mubi, mulekeraawo okulowooza nti nno mwe mulina amaanyi mangi nnyo okusinga abafaaza oba abapaatiri abamala emyaka n'ebisiibo nga tebeegatta. Gumiikiriza ekiseera ekituufu ekinaatuuka ojja kubaako ne kye weekolera. Naye wona ayagala okujjula ebitannajja ojja kusibibwa. Kati ogw'omusango munnange munene gw'amaanyi. Bwe guba nga gukusse mu V, osobola okubeera ng'osibwa emyaka egitaka wansi wa 7. Kitegeera bulungi nnyo. Kale wona ayambibwa giyinza okubeera emyaka 3 singa guba gukusse mu V. Kitegedde? So mwegendereze abavubuka. Kati wano bwe tulaga, njagala mufunemu eky'okuyiga. Ati tuganye mu ggwanga erya Uganda emirimu gyabula era gyakekwa gyabula, naye olina okufaayo ennyo butya bw'ofunamu omulimu. Oyinza okwagala okufuna omulimu n'okomekkerera ng'ate ggwe gwe bafudde omulimu. Kutegeera bulungi nnyo. Kati omuvubuka Ashraf Lubega oya bulungi nnyo munnange yagenda maaso n'okubeera nga aggulawo omukutu awo ku Facebook. Ku Facebook era ng'eno gye yeetuumira Dr. Ronnie of Medical Scrub Uganda, era ng'ono alaga nti awa abawala interview era n'abawa emirimu egy'obusawo. Naye munnange ebigendererwa bye byali birala nnyo. Mu bigendererwa poliisi byagenze maaso n'okubeera ng'ezuula mwalimu okubakozesa, naye nga si nti kubakozesa nga beeyagalidde wa ng'abakwata bukwasi okubanyagako ebyabwe. So kibeere eky'okuyiga eri abanoonya emirimu, manya wawo ogunoonyeza. Ekisooka omuvubuka ono nga wa myaka 18. Kati omuntu wa myaka 18 aba yasomerawo obusawo, kubanga obusawo omuntu ojja kusoma emyaka 5
awo bakutikkira eddiguli bamanye nti no kati oli musawo. Kati omuntu agano marasini ey'omukaaga ng'ali mu myaka 18-19 kiregeza nti omuntu alina okubeera omusawo omujjuvu ng'alina emyaka 25. Yes, kuba kosi y'obusawo sibyo bino byogamba nti jadroppingira mu siniya 4 ngende ku university. No, ku university olina kugenda na bbaluwa ya siniya 6. Katika kakati ebintu bineeno ebadde bisinga obungi abadde abikolera saidi zeeyo ekayunga ne mukono. Era abadde talina maka ga nkalakkalira nti oba yapangisa wano oba asula wali nedda. Wabula okugenda mu bulooji bafuneyo kalooji emukono ng'abeera omwo. Bafuneyo kalooji ekayunga era nga abeera omwo. Kati ebimu ku byasinze okumukwasa zabadde ng'ennaku z'omwezi munnange 11 omwezi gwe tukubye emabega. Ono yagenda maso n'okubeera nga alina omuwala omulala gw'ayita okuinterviewinga. Omuwala ono yali yasoma buzaalisa. Yasoma buzaalisa era ng'atemera mu gy'obukulu 24. Kati mu kumuyita munnange yamuinterviewingira saidi zaawo ekireka. Era bwatyo mu kumaliza omuinterviewinga n'amugamba tujagenda maso n'okubeera nga tusisinkana saidi zeeyo ettunda ku kyalo Tunda mu district ye Mukono. Kati kaakati mugenda maso n'okubeera nga bakwatagana munnange ono ye yalinga abainvitinga mu kifo walaba nti tewaliwo bantu bangi nga waliwo abantu batototono. Era bwatyo n'amanya nti nno wano nsobola okugusa ebyange. Kati mu kutuuka saidi zeeyo ono yasobola okubeera ng'afufuggaza omukyalo ono era okukkakkana ng'amusobezzaako ne byalina n'abimubbako. Naye nga jjukira yamulaba ku Facebook n'alaba nti nno asobola okubawa oba omuwa omulimu ogw'okuzaalisa mu kumuinterviewinga. Era buli kimu n'alaba ng'onaayise kwe kumulimbalimba n'amugaa jangu eno ntunda gy'oba nsinkana era eyo gyagenda maaso n'okubeera nga amukozesa ebikolwa ebyaswakaba. Yamukabasanyaako mu ngeri etasaanidde kubanga omuntu w'abeera nga takkiriza ogubeera musango. Kati simanyi sitetasi ya muvubuka ono oba abadde mulamu kyenkana ki aba CID wamu n'aba Frank Squad bagenze maaso n'okubeera nga bamusalako ye katosi ne bamukwata era ne bagenda maaso n'okubeera nga bongera okumugulako emisango egy'enjawulo. Kale mwegendereze abantu sibangu mulabye Ashraf Lubega by'abadde akola abaana ab'obuwala nga basuubiza emirimu egy'obusawo. Nze Sega wa Morishita.